Hello, guys. Mugamba mutiobula mbugamba chekan subineti muli bulungi. Let me hope everyone is fine. Hona Gambia, it works. Dear me, I used it once. Yes. Ebintu ebisinga kasito bikozesa n'okwagala n'okukkiriza bikolera. Niye bw'ogezaako n'ogamba nti kangezeeko ndabe oba bisobola okunkolera. Biyinza okuyamba nebikolera, biyinza obutakuyamba kukolera olw'ensonga nti obeera ogezaako. So olunaku olwaleero ngenda kwogera ku muntu agamba nti nze siweebwa, nze sirina kye njogera ne bakkiriza. Ni bwe mba nina omuntu gwe njagala okusaba mpitampa. So this is what I'm going to talk about. Njagala obikkule amatu go, owulirize bulungi. Kiki ekigenda okukuyamba osobole okubeera like nga buli lw'oyogera ekintu omuntu asobola okutegeera, omuntu asobola okuwulira. Ogenda kunnyambako ofune sukaali oba oba mweru oba wa brown oba wa kitaka. Gwe alina ky'weetaaga oba alina ky'oyagala. Gwe ayagala okwongeza omusaala, ojja kukwata sukaali oyo omuteeke ku lulimi lwo, oyogerereko buli ky'oyagala. Ogenda osisinkana omuntu oyo gw'oyagala okwogera naye, ne bwe kibanga kyakusimu. You can do the same thing nga sukaali akuli ku lulimi. Osobola oteeka sukaali ono omuteeka ku lulimi n'omugamba ti munaye mbadde neetaagayo kino mu bwangu ddala, ekintu ekyo kijja kuba kikutuuseeko. Oyinza okuba ng'obadde ogenda ku interview, ogenda ku migration kusaba visa. Osobola okukwata sukaali oyo n'omuteeka ku lulimi n'otuuka ku kadinisa ka immigration. Buli kibuuzo kyonna kye bagenda okubuuza ogenda kuba okiyitamu. Tojja na kumanya ngeri gy'oyiseemu bibuuzo ebyo, tojja na kumanya ngeri yonna kwegamba yo. Ogenda kwebuuza ogeeba nange ekintu kino okikoze ntya ng'oledde visa omaze okugifuna. So buli kintu ky'oyagala ng'owulira okyetaaga, funa sukaali muteeke ku lulimi kikozese. Oba oyina omuntu gw'oyagala akuwe ssente, oba oyina omuntu gw'oyagala akukolera ekintu like ng'osaba, oyagala omuntu oyo akikolere, kozesa sukaali. Reason being lwaki okozesa sukaali nti sukaali awoomerera. Sukaali oyo ayina ebintu byajjawo in that very time or in that very moment. N'obeera ng'oli sweet nga n'ekigambo ky'oyogera omuntu asobola okiwulira nga kirungi eri ye. So ba guys, mugende ku YouTube ya Naluko Flavia, musubscribinga, mulikinga, mukomentinga videos nyingi eziriyo. Gwe atannaba kunfollowinga, followinga. Gwe atannaba kugenda ku YouTube, genda ku YouTube, teekamu amannya Naluko Flavia. Ogenda kuba nfuna bulungi. Bintu bingi ebiriyo, bintu bingi byosubwa. Ky'ofuna kyonna komentinga wansi awo. Ffe twetaaga testimony zammwe nga mumaze okufuna bye mwetaaga. Mubeere bulungi, baswete. Mbagala nnyo.